Ekitongole kya gavumenti ekirungamya kampuni za Yinsuwa kirabudde kampuni zino obutava ku mulamwa ogwazirambikibwa bwe zaali nga tezinnaggulawo. Fe abaziwa layisinsi okukola omulimu gwa insurance, fe abazirungamya tuteekawo emitendera gye balina okuyitamu okukola omulimu guno gwa insurance. Naye tuyina n'obuvunaanyizibwa ng'ekitongole okulaba nti insurance ekula. Where people understand what it is and they use it the way it is required, then the experience they get is a good one. Because insurance is meant to come in and safeguard your interests or your dreams or your goals from what we call risks. Akola nga kitunzi mu kitongole ki Uganda Insurance Regulatory Authority, Shibadungu atubulidde endagaano ekolebwa n'oyo ayagala okutandikawo kampuni ya Yinsuwa. Abakimanyi nti insurance eno contract nti oyina obuvunaanyizibwa ne insurance company eyina obuvunaanyizibwa. Kati buli omu mu contract eyo kiba kitegeeza ndagaano mwenna mwakkaanya ku bintu, naye omu bw'aba tategedde obanga owulira insurance company yo tetuukiriza ebyo bye yasuubiza, osobola okujja ewaffe ne tukuyamba. Tuyina kye bayita complaints bureau, oleeta ensonga yo ne tugitunulamu. Tuyina baloya baffe abatuulamu eyo complaints bureau. Wabula Shiba agamba nti kya makulu nnyo omuntu eyandyagadde okozesa enkola ya Yinsuwa okusooka okusomesebwa oluvannyuma n'ayingira ekintu ky'ategedde obulungi. Kirungi okutegeera policy gy'oba oguze n'ebigikwatako, kye bayita mu luzungu terms and conditions apply. Nti togula buguzi policy nga togitegedde, gitegeere omanye nti kino bwe kibeerawo bano bajja kukola bwe bati ne bwe bati kino kye baasuubiza. N'ekirala nti singa oba ofunye obuzibu bwonna, notifying insurance company yo mu budde. Tomala nti oba mwaka myaka ebiri giyiseewo n'omala nojja n'ogamba nti bakole ki, bakusasule. Shiba alaze okutya olw'omuwendo gw'abeemulugunya ku nzirukanya ya kampuni za Yinsuwa ezimu nti tezibaweereza okusinziira ku kiba kyakkaanyizibwako. Insurance companies zino tuzze tuzigamba ebiseera ebisinga bayina nabo obuvunaanyizibwa obubangula abantu bano. Nti tomala gatunda just police kubanga gw'oyagala ssente, naye omuntu musomese amanye kyatutte. Ate bwe kiba nti olina okusasula, twabateerawo emitendera oba n'ebbanga lye balina okukola okumala nga bakoze eki, basasudde claim eyo. Atubulidde n'ebibonerezo ebiweebwa kampuni ya Yinsuwa yonna ebevudde ku kigendererwa. Tubayita ne tutuula nabo ne tutegeera ensonga yavudde wa. Naye singa oli gwe buli kaseera kasitoma ayogera ku gwe, so omusi babiri kiba kitegeeza there's a problem there. Nera ffe nga ba regulator tuyina penalties ze tusobola okuteekako, naye bwe kiba kisusse n'okusukka kubanga ffe abakuwa license tusobola okugi revoking ne tugyeddiza ogwo omwaka n'otakola paka bwe weetereeza. Kyandibadde kirungi eri gwe munnayuganda okugenda ne weegulira omugabo gw'oyagala gwonna mu kampuni ya Yinsuwa yonna, kuba ya mugaso eri obulamu bwo n'ebintu byo. Transfer mechanism to help safeguard your assets. Chingi Moses, yabadde ku Radio Delta TV, Amasukkulumu.